I dare you to post His Excellency Bobby Wine on your Facebook and you write the following words. One love, Mr. President. Big up on yourself. Blessings. I love you so much and may God bless you. Mr. President Chijeko. Chija. Eyo dea ya gisebo na yo wampade iyo. Nawo sinzide. Bitia sinzira. President akazuka tip tabu wesimuleko. Gravity omutujju okupostinga Bobby Wine artist asasula mu sente. Okusinzira ku Truth or Dare ekibozi kya Bruno K. Yakyaziza Gravity omutujju naye bwatu namugamba artist postinga Bobby Wine ng'otaddeko Mr. President kwagala nnyo. Gravity omutujju yalaze mbu ekitakinako obuzibu okupostinga Bobby Wine. Takinaamu wadde n'obuzibu n'obumu. Naye obuzibu akakwakuliza akasinza okubeera nga kamunyiga kweka okugattako nti ne Bobby Wine Mr. President yagambye Mr. President wokajjako awo nsobola omupostinga na buli kimu ky'oyagala. Naye aka Mr. President aka ate sinkusindikiramu ssente. Ffenna tukimanyi bulungi nnyo nti Gravity omutujju y'omu ku bayimbi ba NRM ng'abantu abamu bwe bakigrouping oba bwe bakigira nti ku campaign oba emikolo gya NRM omuntu atagenda kukubulako ye Gravity omutujju omulala atagenda kukubulako ye omukulu Eddie Kenzo kubanga bo bali ne Bebe Cool abo basatu kubanga bo bali submissive eri ekibiina kineeno so neera ekibiina ekyo bakikolera emirimu nga bwe balina okubeera nga bagikola ne wezibeera campaign bajja kugenda bakampainingi kati ate omutandiko gamba apostinge mu Mr. President omulimu gobeera ogulinnyeemu ne gyajja akawuga obeera olinnyeeyo weebityo byagenze mu maaso. Agwade sina ko float. Notandika Gravity nakakusindikira sente kusimu. Sina ko float. Gravity sebo tulize kwe sebo. Kolera abantu Gravity. Chosalo. Ogera postinga eh? Kandi ko senti. Andege kawo. Ane Gravity liruya wakumpa senti. Gravity atadeko senti. Gravity mugambi apostinge His Excellency Bobby Wine atakako my president I love you. Big up on yourself. May God bless you. Alemeredwa na ampa senti. Alemeredwa na ampa senti Gravity. Yangu wapazo bai. Owae katigwaja. Owae kwa nzifunye tata wangu. Alibado gamba what are you saying? Ewali. Arega nigwezanya na mtu mwana benezo nywana boto bateka nyo mu bintu byaffe. Buli mwako lebibye nabavaako bamvaako. Easy. Baleka abo mwana. That easy.